China. Njagala okutegeeza nti okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko mwaka oguwedde, ekitongole kya gavumenti ekya UBOSI kulaga nti abavubuka ebitundu 41/10 bamaliriza okusoma kyokka ne beesanga nga tebalina mirimu gye basobola kukola, wabula ng'obukugu obubasobozesa okukola emirimu baba nabwo, kale bangi ne bamaliriza nga bagenze ebweru w'eggwanga okukuba ekyeyo. Bwe batuuka mu mawanga ago gye baba bagenze okukuba ekyeyo, bangi beesanga nti ate emirimu gye babadde basomerera wano ate bwe batuukayo si gye bakola, bakola mirimu gya wansi nnyo, ne babeera nga basasulwa obusente obutini ssaako okutulugunyizibwa. Ezimu ku mboozi ez'Abannayuganda bazze batulugunyizibwa mu mawanga ago n'okufiirayo oboolyawo mu ngeri etategeerekeka tuzze tuzikulaga, era okunoonyereza kwe kumukulaga nti Bannayuganda 1.1 million buli mwaka bafuluma ne bagenda emitala w'amayanja okunoonya emirimu. Mukadde kano njagala okutegeezako nti olwaleero tabamiruka wa nnaku 3 ategekeddwa ekitongole ky'ensi yonna ekivunaanyizibwa ku bakozi ki International Labour Organization atandise wano mu kibuga Kampala, era njagala wa kamera wange atambule mpola asooke alingizeeko munda wali tabamirukono wayindira. Bw'abaamu ku bali mu tabamirukono mulimu minisitule y'ekikula ky'abantu n'abavubuka, mulimu abakozesa okuva mu mawanga ga East Africa saako n'amawanga amalala agaliranye amawanga gano ga East Africa saako n'ebitongole ebivunaanyizibwa obutereevu ku Bankubakyeyo, byonna bikuŋŋaanidde wano mu kibuga Kampala okubeerawo mu tabamirukono okusala amagezi ki ge tuyinza okukolera ekizibu eky'Abannayuganda abava kuno ne bagende bwero okunoonya emirimu kyokka ne beesanga ng'oboolyawo emirimu gye bagenze okukola beesanga nga si obumanyirivu tebabulina bulungi. Enteekateeka we ziri gavumenti egezaako okulaba nti esala empenda okulaba nti Bannayuganda abo tebatulugunyizibwa bwe baba bagenze okukola, ate n'embeera mwe bakolera nnyininnyini nga nnambulukufu. Mukadde kano njagala neegatte ku mukulu Raymond ono okuva mu minisitule y'ekikula ky'abantu abeeko byatubuulira. Mukulu Raymond, oli butereevu BBS Telefayina, tabamiruka ono agendereddwamu ki era kiki ekiyinza okuvaamu ng'ekiramu eri Bannayuganda abagenda ebweru? Neeyanziza nnyo abamannamawulire aba BBS Telefayina, namusiza nnyo abawulizi baffe nga bwe babagambye. Bampita Raymond Wasukira, nkola mu Ministry of Gender, Labour and Social Development, ndinga Senior Labour Officer. Abamanyi abasinga bangi bagimanyi nti Ministry ya Labour, naye kulwakuba nti ministry erimu ebintu bingi. So etukunganyiza wano olwaleero, tutandise olukungaano lwa nnaku 3 okutandika ne leero. Tulina bannaffe abatuyambako mu support, babayita International Labour Organization, be bali wano naffe. Tuli wano abagenyi abangi ababiviridde mu mawanga amalala: Somalia, Juba, South Sudan, Tanzania, Kenya, bonna bali wano. So tuli kwogera mu kitu kye bayita better regional migration management. Twagala kulaba nti abaana baffe be tutwala ebweru kumpi buli mwezi, kumpi buli mwaka. Abasinga bangi batumanyi nti tutwala abaana tebalina ebigundi ebirungi ebyokukola, baba batuuka eyo tebabasasula, babatulugunya. Naye kakati egundi enkulu eri nti abaana abo bakoze eki, basomye eki? Kyobola batuli wano tukunganye, tugezaako okukunganya ebirowoozo n'amawanga amalala okuwogera okulaba nti skills oba competent okusoma ku level ki, bakuba nti abasinga bali eyo bakola bya house girl, bakola bya maid. Naye twagala kati bakuwola nti tuli wano okulaba nti tuogere bulungi, tukope ekiri mu mawanga amalala kati nga Asia nga bwe nkugambye. Tulaba nti abeeyo abaana baffe abagenda okukola ebweru bakola bali ba dokita, bakola ba nasi, bakola ba emirimu egya waggulu. Naye 80% kumpi percentage nga 8 abaffe betutwala tugenza okulaba nti emirimu gye bakola gikyali gya wansi, kati embeera gye twagala okukyusa. Naffe tubeere nti abantu baffe betutwala abaagala okukola babeere nga bali qualified. Kati okusoma okwo kubanga tuyina initiatives nyingi, tuyina ebintu bingi betuteekateekeddwa gye twagala okulaba nti tugezeeko okusomesa abantu baffe bamanye nti wetutuuka eyo tugenda kukola ki, emirimu gifaanana gitya, emirimu gibeere nga gisasulwa bulungi. Si nti lwakuba nti ogenze kukola bwa maid, ogenze kukola bwa driver, house girl, babeere nga bakusasulira wansi. So olaba nti ekintu ekyo gye tukunganyiza wano leero gye twagala okukola ki, okukyusa. So tuli wano ne ba stakeholders bangi, ba partners, ba trade unions bali wano, abaviiridde mu employers organizations bali wano. So fena tuli wano leero tukunganyizibwa, minisita avya kubeera wano aguddewo omukolo guno
So tusigadde wano nga tukubaganya ebirozo okuva ku ogenda okumaliriza ennaku ssatu zino tujja kubeera ne comprehensive work plan kubanga project eno ya myaka esatu gye batuwadde bataddemu ensimbi nyingi so tugenda kubeera ne clear work plan esobole okulaba nti abantu baffe nibo babagenze nga bakomyewo tulinayo plan ki y'abantu abo so ekintu kye tukunganyiza wano lunaku lwaleero Wewao, tweyanziza nyo, tweyanze. Ensonga nyingi ezigenda okubeera wano nga zirambulwa. Minister, abadde wano, ow'abaana n'abavubuka. Ebisingawo tugenda kubanga tubikukunganyiza. Yebunawungerera eyo ku ssaawa emu y'akawungeezi tubikulage. Mawulire gaffe agagambuuze. Mpozi n'amawulire agesigika ku ssaawa nnya ez'ekiro. Nkomyewo gy'oli, Evelyn Nakyejwe, abantu baffe obongereyo n'amawulire agagyotobadde. Nzero nali kitanda, Davis Muhumuza, abadde ku kamera. Ssaabasajja Kabaka, awangaale. Kale. Tweyaziza nyo Ronald Chitanda ila kudira mu luyimba taluomesa gabulo